Okola chamanyo kukumira kumunyinyi kuanga started ndiro chachiranga program busengane eranga bulijjo program ya fe busengane tuba tuchaza abantu abenjawo abayina ensonga ezenjawo era nga basaba okuyambibwa olwaleero nno ndi n'omwami Buchana Sam Buchana eranga wa Buchana Investments twagala atunyonyole Chini songa chini, jaina kuwalero, kutugana. Ate nda msawa awatula wabuna, awala wa Star TV, wala msiza muna. Nsonga endesi wano. Yakuni nyura nsonga zangi. Njagala public yeveye tegere. Amazima. Balaba amazima kuba bawulira bino ebigambo byogerwa bino byogerwa naye njagala public eveeyo tegeera amazima era nfune okuyambibwa mu gavumenti kubanga ndaba ensonga zange tezikwatibbwa watezifiiriddwako osanga omubbi w'enkoko bwe bamukwata asula mu kaduku n'amalayo mu mwezi nga yabba nkoko naye ate wakati omusajja anzibye 2.173 billion teryamukwatako ya kutala kichisoke chokubiri aine mundu wewe ila ili ya fula yunga balakisi na hii tili ya chifudeko chiro ndola tili ya fudeko kuno nyeleza wabula buli watu kaye awewa soft landing kani wewe uza igwanga ino wewe itambula wewe tulitu alawa wawo mtu afirizi duwa fisenteze ziri 2.173 billion Suspect msango gwe kuba sente z'omuntu takwatiddwa nti asibibwe era aweereddwa soft landing bamuyise mu nkukutu mu nzikiza azze akoze statement bamugajyamu ne passport yo na buli kimu ne mukazi wo naye ajje kubabona ba suspect omukyala wa Kaya gwe bayita Annette Kigonya omwami omuyita Kaya Tomu Kaya Umuchara, bamuita Annette Kigonya. Era, nga Kaya, Tomu Kaya, ya, nga wengendo baraka. Zine papulazo naze mkute wangu. These are original papers, original documents. Ngiri jengi nagena ansa suramu. Bwavayo nalimba public, I paid this money in bits. Teni money renda, awula sente in bits. Techiri yu, umuntu wajanga ine chizibu. Mami Buchana. Bade nsaba otunyonyole bulungi ekintu kino kyatandika kitya ekintu kino kyatandika mu mwezi gwa kubiri 2016 bwe kitandika ba bloka bajja bangamba nti no Kaya aina ebizimbi byatunda nimbabuza lwaki abitunda nti banki ebitwala nimbabuza kitufu nti ye bibiri bimeka nagazi apartment abiri mu musanvu ba bloka yangamba Ningamba kale tujja genda yufu. Wasoka safu na budde. Lwaddako ne funa obudde ne tugenda. Ninjogera ne Kaya kiro. Petro station ye yakaki. Bwe tutukayo twayogera. Nanga baba kutwala olabe ki? Apartment yezo. Ne tugenda yo nenziraba. Ne mpita mu ne muzimu nenziraba. Ningamba okay. It's a good idea. Apartment ya biri musambu zireta sente mbeka. Kibuzo kye nabuza. Ibangamba zireta miliyoni ana musatu. Nengambe inyumba ezireta ezikola turnover ya 43 million muvali yayo kabisa ngumuntu go ya gado zegulira mwezo zigula about 4 billion or 4.3 because mu business ya real estate the profit is 1% bwe bibala era obugula ekizimbe
ubala kiingiza sente mmeka then numanya value yacho. That's how they value it here in Uganda or elsewhere maybe, but according to the arrangement in Uganda chicho tekisukawo era atunda ayinza okubeera ennyo less than that because yaba yeetaaga okukola ki okutunda. So bwe bantwalayo ne nziraba ne mbagamba bino bimugambuza 7 billion sisobola zigula 7 billion no because ziyingiza 43 million ebo ziyingiza 43 million a month teziri mu value eyo owulira nimaga kusasula sente mmeka ne mbaganze nsasula 3 billion ne tubeera omu 3 billion nga tunegotiatinga then bagamba ah omugaga ffe twogereganyiza naye agaye mujje mwogere ne tugende wakkayo ekiro ne twogera twasanga yoli mutabani wa Kirumira yali waali ne kazini we gwe bayita Todi era naye yali waali abo bonna benjogerako bantu bakwatibwako kaya si bange ku ekyo ekiro tuba twogera nagamba tulaba mutabani wa Kirumira waali ne Todi nti nzisawe ino kankubire Kirumira oba gwe tonneesize mu byenkugamba Kirumira akubuulire nzaani gwe gwali gusoosa okulaba kaya nenkubira mwami Kirumira nemukubira mukulu wange kulamusi akaya yamukubira ku ssimu namala naamumpa bwamumpa nenjogera naye ne mukulu wange kulamusiza gye balikuye ono ngamba bino ne bino naye nangamba oyo omusajja trust him blindly Kirumira nga yakugamba nga yangamba oyo mutabani wange era nze mukuza izo flats nzimanyi yali yazuulako ne sudiri namubanja era namusasula kati ibo abazi kuwo yeu yali yewola sene mu Green Bank before nazisasula nangamba era sudiri yamusasula tachamubanja era ndoza ebyapa yabiyina nimugamba ngamba biri mubaka nangamba ndobyetegereze naye nze nkimayizize talina kubanja kaya nagamba tamanyi weneewolera sente mu Stanbic Bank eno gyemulabako wano kuliko lisiiti eyo ogiraba ya Stanbic Bank naga weola mu Stanbic Bank nti ye era nebyapa gyebikola ki gyebiri nigamba no problem start the transaction transaction awo yatandikira era nentandika omusasula sente nga amaze okumbuulira nti mutabani we era nensasula sente bwe namala okusasula sente ennaku z'omwezi nga 29 omwezi ogwokubiri 2016 sazisasula kiri ekyo kimu kuba ekyo kiro twakola transaction just ya sente entono ku makya omukyala we era kayana ngamba zuli si zimperi mukyala wange kuba yali azeetaaga mangu nga yina omuntu gwasasula awo nanga azimperi mukyala wange akolere acknowledgement receipt of which namuwa sente ezo mukyala naye acknowledginga era ne mu meeting eyo yali waali era nga ne poloti azimanyi poloti namba na buli kimu naacknowledginga naasayininga oyo mukyala Anet Kigonya mukyala wa Kaya era naye mbasaba bwe baba kubaye mulokole puli ati abalokole boogeza mazima mumubuze nti no nyabo mwatunda property yammwe oba gwali mutu gwa kufera bantu oba mwewola sente wa bukyana nga temulina kye mumusingidde nga bbaawo wabyogera muwulire ebigambo bya mukyala we buli amba abalokole boogera mazima era yina n'ekkanisa gy'asomeramu gy'asabiramu naye mugimubuuzanga ate mwogereko ne pasita we kubanga nze omulokole omubbi simulabanga owulira eyo ekyo kimu ekyokubiri ne tujja tusayininga endagaano eno risiiti yakubiri nga risiivinga sente ze eno agreement tujikola ennaku z'omwezi nga 7 March era yino era sente zasembwayo
zaadi positingi wa kwa account ya kaya wanu ya zisaini ingira ezi nakuzo mwezi mbwa mkaga kato chilaba ntinze musasura mpola so uu uluba nyuma loku sasura sene zinu munda gantua tukiriziganyiza nti agenda kwata land title azije mu banka azimpe akwate consent ya mchara wa ajimpe akwate position ajikole ki ajimpe nze sente zisigaddeyo musasule mu banka lya mwaka guno we natukirize ekikolwa ekyo ekyokweza sente ze yali ayagala nitandika okubanja position ebintu ebisatu bye twakiriziganyako mu ndagaano yasigaze transfer forms we natuuka ne mubanja najja kama simu nafuka kirala nga munonya talabika iwe barakisi otuka yo teri access paka we natenga kenyo kirumira pressure kirumira namukwenaga ne uwai umuntu akubire simu tokwata umusajja asasura sentezi tumuwadde bye yasasulira bwoli kuki namukubire simu na ngamba jangu ningende ndoza maybe afunye breakthrough buli bwinatuka yo yanza mu office nga tunyo mwenge nga sizze kunyo mwenge zinonye documents zange zindese then tukole ki tugende maso nambuza buzawo mpaka sawa nga tani zekiro okuva kusawa mikazo wale ogenza kuva sawa sato zekiro mpaka sawa tani zekiro nena ne mtawanu wange ne mupushinga ziba ziwera mukaga ngamba tugende katulabe mama Mama Melissa, uyu mchala we, anaiti chigonya. Ningamba nuza ya ina documents, tugenda, tuita mkadiri sao, kuma kofisi yo kutuke uwe, kutumarutuka yo, akwata, akonko na kudirisa. Mama Melissa gula wo, Mama Melissa gula waga mpeleze vyuma vyangi. Ngu mchala tandika kujeyo mundu, kwemu, paka mundu mkaga, ngazi take out. Jukira no office ada ina pisto janyenya kuchi kurugalo gwati yobwa nywa mu nsimu bigenderwa binanga no message wa nebo nga tsamu biraze okutyoro kwali kwatanise do kujja mutima nene ngando ozo muntu anzo kutta kati wato muntu yachikola ati kati nemera ngamba za movement era wachu size muntu nyizo mubukira nga byentambulira ke byo kali bwe yaite muntu ezo ninga katika ndabe point chicha agenda ko oyimiride naye very close nga imiride nga onyimiride wano atabali waliruda ali wano tuli naye ato wana tukane ku point rozo bambukire ne mundu kati ayi kayagala kutanze kambukire mundu twit nini nga nyina mutawani wange we mfira mukavuyuka no mwana wange yeka ya kigendero kicyayina yaya garagama nti nazina mundu kumuba kwazi ne mundu zira bikate zidina mu mateka Hezo ganze na zirisi. Mumatekera gobera omuchamu banga gobera mapala. Oshitegera. Ne kale bana biroza ma unefuna answer ne mbera mukaka munyu ne mugambe ne wendoza okoya nyu. Ino subject katujireke. Nako maodi. Muoya woya embere de munte konze mfurume. Bulira era ne mpola ki? Nyo ndabanga ndoza alabe kigenderwa kitukiride. Tisati sizanzi kiliza. Boya malo kujaye mundu zina. Naberao for almost 3 hours. Yakuwa masasi mubanga. Nangamba chini chikuru anze nchikura nzeka mu Uganda. Ilabu nubuinza anze mbuina. Na Egypt asobola chikura tele na General UPDF asobola chikura. Echo kukula chini. Echo kuwa masasi. Ushige. Nanda ganti ubuinza ya wino wengu meredi. Ilabu amanyi nyomu Uganda. Sigira kati agamanyi ze nalimanyi abasirikale ba UPDF tetuchabala bana kukubo babira mu barakisi sigira abapolisi babira mu uniform ku mirimu gyabo kwegane unya nnyo nti mu Uganda ate musobola okumeruka mu omuntu w'ekikula w'ekityo so aruddemu era tulugunyiza abantu bangi
katige maulire genge nafuna kwa bantu abawulide nga mvudde yo kuba omulanga nkubira government omulanga nkubira abantu bonna ne batandika ate okunoonyanze nafe walobi yasale omukono eruweru mwabiwulira fayiro bagifukyangane kati yavaayo abantu abo babonaabona olwokuba tebalina bwogerero asooka bajjako ssente mu ngeri eyo bano yabatwalako ettaka mailo 9 ndowooza bona bo balina bye bayiseemu bingi bisege babonaabonyezebwa era tebalina access ku ttaka lye balinako buli document one by one they don't have access at all bisege era baatuukayo n'abakwatirayo omu ne bamusala omukono nga bayina emundu nnya n'abantu abayambadde ebyambalo bya UPDF kugaba ebyamagye sinza gaba bya UPDF ebyamagye kwayinza okulonda yunifoomu mu kkuba n'abyambaza abantu ne bakwata emundu gwoyinza okulowooza basirikale ba UPDF ninga tesi ba UPDF dear I don't think in Uganda we have a disciplined army by the way ndowooza namwe muyinza okunjulira ku ekyo our army is disciplined sisuubira nti waliwo amagye agayinza okuyingira mu kikolwa bw'ekityo owulire kati oba bali bakyogerako bali byatulugunye lweru ne bagamba naye amagye gaatukwata bamubuuzaga amagye magye ki okitegeera owulire omulanga gw'enkuba nange nkyogedde ayina ezo emundu bamukwate bamubuuze emundu ezo ziriwa ye yagamba polisi mbu ayina emundu emweri mu mateeka ate we natiire nnyo nti polisi kwe kumukwata oli yali anoonyereza ku musango n'agamba kaya bamusibe kituufu kati kayo lwamuteekamu nga ku makya balina okukeera bagende bakole saaki ate Grace Akulu akulidde CID n'akuba amasimu ekiro ne basumululaani kaya okitegeera kati that is an professionalism kubanga omuntu nga yegwa okulidde ekitongole ky'ebyokunoonyereza mu Uganda mu ggwanga lyonna bagaye omuntu ayina emundu era akwatiddwa asibiddwa okitegeera gwatali mulamuzi ate ekiro omusumulula otya agende nga tebanakola saaki akwekeeza emundu bw'anaamala ozikweka aveeyo atoddeyo okola esaaki oluvannyuma lwa incident eyaliwo ekyo kyambeerako nagenda ku polisi nempaaba omusango ya Old Kampala era omusango ne bakufrustratingirawo fayiro ne bagiyite wa DPP bwetuuke wa DPP ate akulo n'agiyite wuwe bwagiyite wuwe ne ngamba kati bino bigenda kundwisa kanzigule fayiro endala eya threatening violence nabyo mbibanyonyole ku wano kye kitebe kya CID headquarter ekinoonyereza mu ggwanga lyonna bwe nateekawo ogwo omusango basobole okunoonyereza ate bo balinga abagamba nti ate ono aze waffe omuntu waffe ate kiki owulira kati oli omukyalo omulala yali akola ku byokunoonyereza okwo alaba facts agamba ono omusibe tava wano agende mu kkomera amusindika ku polisi wonegindi Kabalagala bamuyingiza nakatami kayina nga ayingira mu kaduukulu nga mulamu atambula ye akulo kyagamba mu musajja bamugambye azimbye olubuto ayina entumbi ezi azimbye agenda kufa yerizoni gyemusumululako n'omusajja yali mulamu okitegeera ate akulo tumeke matters worse nasindika ne personal secretary we genda wali obeerewo ompe essimu gaye mugerwa nti nze njogere naye DPC wa Kabalagala nabuga naye nga kiro olina mwana nze nkoze ode musumulule okitegeera nibamusumulula ekiro ekyo kati omuntu ayina emundu ezo omusumuludde ekiro ekyo ate ng'osuubira nti nkyo ojja kuddayo okola esaaki esaaki ebeera ntuufu ye bannaaye abatulaba temulaba nti waaliwo olukwe waaliwo ekkobaane wayongera okwongera okugenda okunoonyereza nsonga lwaki baata omusajja oyo ensonga era nze neekubira bwekubizi mulanga kuba kyali overwhelming nagukubira mu PSU ekitongole ekikwasa empisa aba poliisi weekiri era omulanga nagukubayo gyeguli era ate saarekeraawo nenkubira omulanga Parliamentary Security Committee era nabo nabawandiikira nsuubira nti mu bbanga teryawalwa kuba balinamu okutaataganyizibwa
nsonga ya politics yebalimu nehera nabonna kibategeezaako subira nti bajja kumpita ne IGP ne subira nti bajja kumpita byonna mbinyonyole kubanga bw'olaba enkola akulu gye yakolamu omusango ne position gy'ayinanga director CID dearly it's either unprofessional or misconduct. It was unprofessional and misconduct of a police officer. Kumanga, no man on Twitter saw what I call. And so we didn't go to Katurim Silicali. But again, near Katibom to Gambia in a moon. Wakabi knew our brave Kuanga. Gumuta de Chiro, Mugay Kari again, that a chat to Jacola Sachi. Is the moon against Katuko Chikori Chin to each? Ngaleto wa polisi, karuwa kutosobo la chikola, ye akulo director wa CID, achikola atia. That's my question. That is my unanswered question. I'm questioning the integrity. Kati akulo buwamalo ukogera kuna ye. Wanyogera kuwa sobo ukogera kuna ye. Sobo la, kati zisiza kugera na mtu wati. Wanga buwabaya muta. Which again is the next thing Jenakora Nalabamu of Siofu and Pisa. When Nabulaba, Nimanyanti Mani, or when you get a Tiamutu Valia Tapolachi, Katira Sandy Mubuzizaga in H into Mutama. Which again, go over to Walidi. Ati kubusubulu tu kuzivikirizo umulabi watu. Kwanza, umulabi wa Sam as a complainant. Second, he's a threat to a nation. Kwange ze mundu, temuwe sobora, akula tasobora tu accountability as a mundu kayazi kwa zisachi. Meaning, she's an accomplice, wabaya muwa soft landing, ukuda yazi kweki. Bambie manyi, chivazi kwa zisaba chimanyi. Wageze no gama nti no mwami Kirumira yali yamu amutwalanga mutabani wone mutwaganga kati mwami Kirumira wasobola wagezaako okumukontakte njogera naye era njogera naye almost on a daily basis yes atoba neche Kiro ye mwenyine mwami Kirumira yagamba okanze nzije ku police njogere ne kaya akwe sente zo kubanzi manyi nsi yonezi manyi Ntisente zazi ina. Nsiyo na. Nibu utambula in the world of brokers. Bachi manyi. Katikaya. Sente zina ze gana. Ntitu wazimu wa. Anti katia mara nakula uka fojali. Mbunze ndi manerenda. Wajitake ila kumpapula zino zembalazi. Bamaro kula fojali. Nagama na muola. Bamaro nakula fojali yokubi. Ntiansa sude. Na ye fojali jiakula ya chisiru. Wolo chimba denge ndo kugena ya kanche sigarize. Kubebi ya bibuza agenda bibu uziwa. Uchitenge agenda bibu uziwa. Zimanyi. Ama tuwa bawe demu wa manyi. Bawa kufrustratinga wa polisi umu wa kufrustratinga. Ugu wa mama inoga wa nae polisi yonaya yononeka. Na isi wechiri. Uchitenge ina mujakulaba nga mazima gafudeyo. Nga kaya twalibo mu mbuga za amateeka amazima tegee kweka. You cannot hide the truth. You can frustrate it, but you cannot hide it. So, byenjogera bino mugenda biraba muwulire nti kaya emundu zizino bazikutte. Kati akula anayogera ki? Kuba bagenda zikwata. Gumiti kina kusitinga baka yeba kenge uri ditikaya ine mungu. Era abazimanyi webali. Kuchige, alakula watavudeyo na kuata mundu ezo mangu. Kubaka ya watavudeyo na agenda asaba amnesty. Naka wane mbade njine mungu na yengeze mwa amnesty. Eh? Ye, kubachi kiliziwa. Azuwe ya gaiba na mundu zizo. Huku msa huku mundu guinzo mubako. Nenga azuwade kwa tu agaraziveyo. Kubaka ebyezi kula tetukula chi. To be mine. Only. It has our dark ones of dissatisfied. No, what Rubunya? Sinachi in the avant very mukfa, Uganda one, Anya Bata, Erebati Babata, Ramon, which is Zibata. Hins of Wanga, Kurianaka, Kabondo Kava Sibaban. I'm telling you.
So nze ndi mweraliikirivu nnyo olwa security yange ngeze mundu zikyali wakaya. Owulira? Ndi mweraliikirivu nnyo nnyo nnyo. Nga twagala okukomekereza emboozi yeno. Kigambo ki ekisemba ekiwandibadde omu? Zikwira gavumenti omulanga nti eveeyo enoonyereze ku kaya deeply basobole okujjayo ezimu. Ekyokubiri njikubira omulanga nti enyambe okurikavaringa sente zange ezatwalibwa kyala kimpadde ne mukazi we Annette Kigonya kuba bombi bwe baali mu eyo meeting gye twakola nga ngula bwe baali mu mpapula nga basayininga okutwala sente zange n'olwekyo zinne kubira omulanga gavumenti eveeyo enyambe. Abapoliisi bakola abamu balya weeru basiwufu bampisa era bajja babangula ebiseera ebitali byawala era mujja biwulira nti baba bangudde kwesuubira nti gavumenti eyinza okuzibiriza nga omuntu abbye munne atwala sente z'omuntu biki bwe bityo. So nvayo neekubwa omulanga ate ne nebaza Star TV abavuddeyo okujja abankyaziza n'okumbuuza ku nsonga eno. Ate nebaza abalabi ba Star TV abagobera puloguraamu eno nga okyali ku munyonyi eggwanga Star TV ndiro nkyo kyonga puloguraamu gusingana era nti omwami ekyona mumuwulidde ensonga ze yagamba omwami Kaya alina emmundu yamuwa sente ze era ng'amugulako ebizimbe naye yatuuka n'akola ki n'abyegaana n'agamba n'akola forgery yagamba nti no ono ye money lender. Twagala ate mu kitundu ekyokubiri twogereko ne mwami Kaya ono atubuulire ddala omwami ono yamuwa sente oba yamuwola bwozi sente yamuwa sente ng'amugulako oba yamuwola bwozi sente. Awo wenyini wetugenda okutandikira mu programu yaffe gusingani eya wiiki ejja. Sula bulungi, weerawo.